Ebitundu eby'omu bugwanjuba ebimu bibadde n'enkuba, ate ebitundu ebirala akasana kaase ate nga bwe kakubaakubamu. Nze Juliet Nanteza okutuusaako alipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Bwe tutula ku kifaananyi ekyo ekikubiddwa ku Ssemazinga Africa, kiraga nga tukyalina empewo empeweevu ezifuwa okuva mu Sseguyanja Buyindi okutuuka ku ggwanga lyaffe, wadde nga n'omukuubo gw'enkuba gukyasimbye amakanda mu bugwanjuba bw'eggwanga ssaako ne mu bukiikakkono, era nga y'ensonga lwaki ebitundu ebisinga obungi eyo byo bikyafuna enkuba. Gwe yeetegekera Olwokutaano masekkati ku makya, tusuubira okukeera n'akasana okwaka ate nga bwekakubaakubamu mu buvanjuba awamu ne mu bugwanjuba. Ate yo mu bukiikakkono, ebitundu ebiri mu Ggulu ssaako ne Arua, yo tusuubira okukeera n'oluwandagirize. Ebitundu ebisigaddewo akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kazikiramu. Olweggulo, Kampala, Masaka ssaako ne Mubende tusuubira okubaayo n'enkuba entonotono, ng'ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 26 Kampala, Nakasongola 29. Buvanjuba, ebitundu ebyo ebiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale, ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 28, era nga nayo tusuubirayo enkuba entonotono. Mu bugwanjuba, Kaseese tusuubira okuba n'enkuba, era nga tugisuubira okubaamu okubwatuka okw'eggulu, n'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 29. Kabale tusuubira ebbugumu okubeera ku degrees 23, era nga yo tusuubira akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Mu bukiikakkono, ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 31 bitundu ebyo omuli Kotido, Kitugumu awamu ne Moroto, era nga akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kazikiramu mu bitundu ebisinga obungi. Ebitundu ebimu ebyebunaayira, mu Dubai ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 35 n'akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Wano ku miriraano e Nairobi tulisuubira okubeera ku degrees 26, era nga nayo akasana tukasuubira okwaka ng'ate bwe kazikiramu. Ate yo mu London tusuubirayo enkuba, nga n'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 14 zokka zokka. Bye tusobodde okufunira okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Kumanya ebisingawo, genda ku mutimbagano gwaffe nga bw'ogulaba. Beera bulungi.